considering a kwe kutegera mindset y'omwagalwawo ku byenfuna. Obadde okimanyi Faridah nti ebiseera ebisinga obungi ebintu engeri gye tukola ssente n'engeri gye tukozesaamu ssente ze tukoze abasinga munne tetulina gye twabisoma tulina just bwe twabiraba. Nalaba kwega noga nze nakulira wakojja wange buli sande nyama nawe waka buli sande nyama noga nze nakula ne mama wange nga bwe bamuwa ng'oli bwatamuwa balance atabuka kati nawe n'otandika kubira ng'otabuka nga tebakuwadde balance naye nga oli kukalika manke si manke du toyinawe wabisoma ensi etambulira ku mateeka ga bintu bingi waliyo etteeka erifuga nga tutudde mu motoka nga bw'olaba etteeka eryo ligamba nti gwe bw'oba otudde ng'emotoka etambula oli n'agisiba omulundi gumu gw'osigala otambula ky'ova olaba bwe bagamba nti bwe bagamba yasibye omulundi gumu feesi zonna tuzisembeza paka ku dashboard kwona ndabirwamu kubanga etteeka erya motion oba eryebitambula ligamba nti ekitudde kisigala kitudde ekitambula kisigala kitambula so nga bw'olaba nti ensi eyina amateeka mu objects ezitambula ensi eyina amateeka mu bintu ebyenjawulo kati ng'okubala bwe nkugamba nti emu gattako emu ogamba bbiri bwe gamba nti kumi gattako kumi ogamba abiri ebyo byogera kubanga okubala kuyina amateeka nti bw'ossaawo akasaalaba wakati w'ennamba ezo olina okuzigatta so olw'okuba okubala kuyina amateeka n'ebintu byonna ebisinga birina amateeka waliwo n'amateeka amatonotono ge tuyinza okutunuulira mu nsimbi nga gatuyamba okutunuulira omwagalwawo n'ogezaako okumanya entegeera ye ku ssente kiyamba nnyo relationship yammwe kubanga bwe tujja ne tusisinkana buli omu alina gye twandise konsepiti ye ku ssente mwami na mukyala omwami agamba big spender yayitawo omukyala ayinza okugamba nti ebya big spending tebikola so bwe mubeera temufunye entuula ne mwogera ne mufuna mu mateeka kye tuyita consensus ad idem ebirowoozo okusisinkana n'ebyekwata mubeera mu relationship nga buli lwe mwogera ku ssente mwegamba ebigambo bino nze oyo namuvaako ku ssente oyo ku ssente nze simuwuliza oyo nze tosemberera ssente kugamba nga temukwatagana olw'ensonga nti mwagaana from the start okubyogerako so nina ekirowoozo nti mindset ey'omwagalwawo osobola okugimanya ng'osuddemu obuntu obwangu omubuuza bubuuza nti kirowoozo ki ky'olina ku mbaga nga makeke n'okyogerako okasuulawo busuuzi yeeyo gye nalootanga eyo gye aha aba amaze okuwa ansa ye yalootanga mbaga makeke n'obuga naye makeke definition ye yamakeke kyeki ye yamajanja walesaagira bako kati obusuulawo busuuzi n'omubuuza nti ng'oba onoonya reaction aha kati bw'atandika okwogera otandika okumanya perceptions oba views z'alina ku ekyo kale awo n'otandika okumuyingizamu ezo olabe kyazirowoozaako aha buli lw'oleeta ensonga ezo n'olaba kyazirowoozaako kitegeeza nti bwe munaaba ng'abaagalana mulina we mutudde mukkiriziganye ku ssente otandika okugamba nti bw'oba gwe ali mu kifo kyeno ekitali mu kudiibuuda omwagalwawo oyinza okumwagazisa obutadiibuuda oba oyinza okumwagazisa enkola eri simple naye ng'ozze osuula mu buntu bwe butyo oyinza okumubuuza nti owaaye akasente k'okola gwe olowooza ki ku kutereka usually bwe tuba tutandika n'otandika okukoona ku bya ssente zaffe tutandika okulowooza onaayagala ki
Atenga. Katisoke tumule mwini. Kale. Okay. Tuloza nti, obikule sedavu, evi ya sana tusoke tumile kembali. Tunala wa utulwade tuse.